Omuyimbi amanyikiddwa nga Ronald Mayinja ono avuddeyo n'ayogera ku kavidiyo akaliikinga ng'ali mu situdiyo ya Alien Skin ali mu kuyimba, wabula ng'alinga aleekaana nti namukwaya. Ronald Mayinja yategeezezza nti yenna eyataka vidiyo ako nga Ronald Mayinja ali mu kuleekaana ayimba era ng'ayita erinnya erimanyikiddwa nga namukwaya, ono yategeezezza nti eyo yali behind the scenes bwe baali balikoodinga akalango aka show ya Alien Skin emanyikiddwa nga Nkwacyo Festival. Era ono yategeezezza nti comments zonna ezaakolebwa nti tebalina kigendererwa kibi eri public, wabula byonna byali mu kalango ke baali bakola. Era ono teyakomyawo, yategeezezza nti oyo yenna yenna eyatadde vidiyo eyo tiyakikoze mu bulungi, kubanga yakikoze tamwebuuzizzaako era nga tasobola kumusonyiwa. Era ono yategeezezza nti ebintu ng'ebyo bibeerawo mu production era nga abantu balina okunootinga balekeraho okusharinga ebintu ng'ebyo nga tebeebuuzizza ku bantu be bali bodinze. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo vidiyo endala. Musibe bulungi, mweraba.